Olunaku olwaleero omusomo gwaffe omutwe omukulu twagala tumanye abalongo tulina ba mirundi emeka. Mu bufunze tugenda kusoma ku balongo. Tumanye abalongo bano bajja batya era tuyinza tutya okutereeza abalongo. Kwegamba leero tugenda kutunulatunula mu kitundutundu eky'abaana abalongo oba eky'abalongo ate tusobole okuba nga tweyongerayo mpola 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 ate mpaka we tunaatuuka ku kinyusi kyennyini kye twetaaga. Olunaku olwaleero tugenda kusoma oba tugenda kulaba ku baana abalongo. Abasinga obungi mugenda ne babagamba oba n'ofuna obubaka ne bakugamba omulongo oba abalongo bakubanja. Ggwe ne weebuuza, nze abalongo, ewaffe tetuzaalanga ku balongo, tetulina balongo. Kaakati kye kiseera omanye abalongo be baliwa. Bwe bakugamba nti abalongo bakubanja, be baliwa. Leero we tugenda okumanya era we tusimbye essira olunaku olwaleero tusobole okumanya abalongo, ekitundu ky'abalongo ekyo. Weewaawo bassebo ne bannyabo, njagala mumanye olwaleero. Abasinga obungi mugenda ne mufuna obubaka ne bakugamba abalongo bakubanja. Gwe ne weebuuza, abalongo, abalongo bammanja batya? Kaakati abalongo tulina abalongo ebika bino wammanga. Tulina abalongo abazaale, ne tuba n'abalongo abatonde, ne tuba n'abalongo ababumbe. Ontegedde? Kaakati bwe bakugamba nti abalongo bakubanja, oba bw'ofunanga obubaka ne bakugamba nti abalongo bakubanja, ne muba gwe tolabanga ku balongo mu kika kyammwe, eriyo abalongo abatonde, eriyo abalongo ababumbi. Ate kino kijje wano nti obulongo oba abalongo bwe baba abalongo bazaale, tebazaalibwa muntu omu ku kika nti gwo oba tewamulabako, kitegeeza teyaliyo okuva edda n'edda, yazaala ku balongo. Era ebyo oli bw'akugambanga nti abalongo bakubanja n'otandika okwebuzaabuza, nze sirabanga ku balongo, kitegeeza oba tonnafuna kumanya oba tonnaba kubikkulirwa kumanya ku kituufu. Kubanga abalongo tebazaalibwa muntu omu mu kika, abalongo bazaalibwa abantu okuva emabega. Bajjajjabo ky'ogamba teriyo yazaala ku balongo, teriyo yali nnaalongo. Y'oba obulongo obubanga tubutadde ku bbali. Abalongo abatonde obadde omanyi nti gye bali? Abalongo ababumbe obadde omanyi nti gye bali? Bassebo ne bannyabo, naawe w'oli buli muntu waali mulongo, kubanga wazaalibwa, mu kuzaalibwa kwo oyina mwana munno gw'ozaalibwa naye. Kye kitanyi kiri ekiyitibwa placenta. Oyo naye mwana era nga tavuddeeyo, omukyala nga tavuddeeyo placenta eyo oba ekitanyi. Abasawo tebamuvaako, bamubeera kumpi kubanga ekitanyi ekyo mwana yaba akuddako. Era nazzikuno ng'ekitanyi ekyo oba bw'ozaala, bwe bakuzaala ne bazaala n'oli omwana yo placenta ekitanyi ekyo, nazzikuno ng'abazadde okukola emikolo gy'obuwangwa nga baddira omwana oyo nga bamutwala ku kitooke, bw'aba muwala bamuteeka ku kitooke kya nnakitembe, ate bw'aba mulenzi ne bamuteeka ku mbidde eŋŋanda. Ntegedde? Kaakati omwana oyo kitegeeza bamufugise oba okumufugika, nti omwana ono gwe oli yaba akukuuma era yaba bwe kuba kukula muwawa, kitegeeza oli tebaamutegeera ekitanyi kiri, kubanga kye kyakuliisa, kye kyakubeererawo, oyo ye mwana munno akubeererawo. Kaakati naawe bw'omala okuzaalibwa, kitegeeza olina omubeererawo ng'okola emikolo gy'obuwangwa egyo. Otegedde? Ng'okola emikolo gy'obuwangwa okugeza nga okugenda okumuggyayo ku kitooke gye baamuteeka, gye baamufugika, okumuzza mu nnyumba, naawe akuwa emirembe. Olwo nno
bassebo ne bannyabo, oba omulongo oyo gwe tuyinza okuyita omulongo wa Kabaka ono gwe tuyinza okuyita, oba abangi gwe bayita ekitambo, kyekyo ekitanyi placenta eyo abasinga obungi gwe bayita ekitambo, mulongo munne wa munne. Naye kati olw'okuba mwadibya emikolo egyo, kyova olaba ne bwebabawa obubaka, kyova mukazi agambye bwali bubaka. Lwaki wano tusoosowaza nnyo obubaka, bassebo ne bannyabo? Tusoosowaza nnyo obubaka kubanga obubaka tuba ku kituufu. Jjajjaawo kyekyo ky'aba akugambye era kye kiba ekyo. Otegedde? Obubaka kikulu, jjajjaawo agambe ggwe. Kati olabye omukyala omulongo yamuloosa agamba byali birooto. Naye lwaki agamba byali birooto ate n'amala n'agendayo nga bye bituufu? Mugoberere obubaka bye bubagamba. Ompulira? Kati ggwe abadde tamanyi nti omulongo tazaalibwa muntu omu ku kika, omulongo azaalibwa abantu bonna ab'ekika. Osobola oba nga ggwe mu mugigi gwammwe temulabye ku mulongo oba ku balongo, naye ng'ate eri omugigi ogwaliyo waliyo bannaalongo abaazaala abalongo. Bassebo ne bannyabo, mudde ku nnono, mukole ensonga z'obuwangwa, muve mu ebyo. Baŋŋambye kino, nawulidde kino egindi. Uwuliriza obubaka jjajjawo kyakugamba. Olwo nno lwe mujja okutereeza ensonga za lubaale. Emabegako eri twalina omusomo ogw'okusomesa abaana empisa. Abaana b'ennaku zino lwaki tebakyalina mpisa? Y'ensonga lwaki tebakyakola mikolo gya buwangwa omuli okufugika omwana ono, omulongo ono, kitooke, kitanyi, placenta ono, okumufugika nti omwana ono abeerenga n'empisa, awulirizenga abantu abakulu, kwegamba assenga buli muntu ekitiibwa. Ebyo byonna tebikyaliwo. Lwanga oluzaala, ekitanyi oluzaala, gwe ng'omaze oluva mu ddwaliro, gwe ng'omaze ebisigadde tewetaaga na kumanya. Abamu nno bazaala n'abaana abalongo abo mu ddwaliro, abaana abalongo ne batamanya mbu yazadde n'omwana omulongo. Ye olusitula ono gwalabako abaamaze. Bassebo ne bannyabo, mwadibya ebyobuwangwa, mukkirize mwadibya ebyobuwangwa. Naye kati omulongo wa Kabaka ono bw'aba akubanja, munnange nno emirembe naye asobola okugikumalako? Kubanga bassebo ne bannyabo, ani asobola okugumiikiriza okufuluma awabweru ekiro agende azannyire mu bitooke bamuyite omusezi? Ani agumira okumeketa okusula n'omuntu ameketa amannyo? Ani agumira okusula n'omuntu agugumuka buli kadde agugumuka, wuyo omulaba mu njigi ayagala kufuluma bweru, atomera ebisenge, kwegamba ebintu bingi. Twasuula obulongo. Bassebo ne bannyabo, njagala kino nkibategeeze nti omulongo kyasibye tewali asumulula, ate kyasumuludde tewali asiba. Kakati gwe bw'otategeera mikolo gy'abalongo, bakugamba abalongo bakubanja, gwe ng'obeesamba, oba olowooza omulongo oyo bw'asiba, oba osuubirayo ani agenda osumulula? Ate bassebo ne bannyabo, kino mukikomye okubeera bannabyewanga nga mukola ensonga z'abaana abalongo. Oluusi abazaale, kubanga abaana abalongo kasita basoba ebyo mugenda mbu buli muntu gy'osanze gy'oba oyagala okolere abalongo, abalongo mujja basobya, ogende n'okwesanga nga abalongo babuuse oba nga bavuddewo lwakubakolera mikolo gitaliiyo. Lwaki? Ebyobuwangwa bino bigobererwa mitendera. Tojja kungamba mbu eriya ajja n'abuuza ntize kati ekibbo ky'abalongo mugenda muki, bateeka muki naki? Owaayo oli jjajja w'abaana, tuyagala nkugambe nti mugenda mu kino na kino obyekolere, oba olina genda wa ssenkulu, jjajja w'abaana oyo ssenkulu Ssaalongo ne Nankulu Naalongo, bakolere mikolo gy'abalongo egyo.
gw'olina kunoonya mukugu ku nsonga y'abalongo. Jajja njakola ku nsonga y'abalongo, akugambe nti kino na kino jangu tukole bwe tuti, ye y'anaamanya by'ateeka mu kibbo. Kubanga bonna akugamba nti mugenda mulweza na bombo, ojja kugenda onoga olweza n'ebbombo olw'okuba owulidde bagambe mugenda mulweza na bombo, okwate olweza n'ebbombo oteekemu, ogambe nti gw'otutte otaddewo kibbo ky'abalongo. Otegedde? Basinga obungi mufunye ebizibu naye nga biva ku balongo, oluusi be mumanyi, oluusi be mutamanyi. Otegedde? Kaakati bw'oba mala omuyita ekitambo, kitegeeza aba akuggyeeko amaanyi ag'okkutambirira, kubanga akubeererawo naawe bw'otegeera okukola ensonga n'omubeererawo ng'okola emikolo gye oba emitendera gye. Kaakati bw'omala obutamutegeera, kitegeeza ky'ova olaba eriyo abafuluma wabweru ne babagamba mbu basezi ba kitambo, ne bagenda okusera mu bitooke, mu bitooke, ozannyira ku kitooke, bazannyira mu bitooke. Kitegeeza nti omulongo oyo aba abanja. Abamu bagenda ne ku ntaana ne baziikula abafu, ne baziikula abafu. Abamu bameketa amannyo, abamu kwegamba mulongo oyo abanja mu ngeri ez'enjawulo bw'otamutegeera. Kati gwe agamba mbu nze simanyi balongo okuggyako nga tewafuna kusomesebwa kumala. Era awo batutegedde nti obulongo weebuli, kubanga naawe mwennyini oli mulongo, olina mwana munno gwe wazaalibwa naye. Kaakati awo wenzirira ku vidiyo eyo esindikiddwa. Lwaki esindikiddwa ate nga okuva ku makya mbadde ne pulogulaamu esomesa ku musomo gw'abalongo? Kaakati ne pulogulaamu eyo eya vidiyo abasinga obungi mugirabye, mugyekenneenyeza bulungi nti omukyala ono yazaala amazzi. Bw'amala ozaala amazzi olw'obutategeera mikolo na mitendera basawo, kubanga ebyakati si bye ebyedda. Ebyedda awo yazaalira omwana oyo butereevu, baali bagenda eka ne bakola emikolo, ne bakola emikolo gy'obuwangwa ne bazza omwana oyo, era omwana oyo yandibaddewo. Naye olw'okuba baamusuula kwe kugenda gye yalaga okunoonya ekika oba okunoonya w'anaabeera, kubanga bassebo ne banya bw'omala ozaala omwana oyo bw'omukolera emikolo butereevu era ajjanga ewaka n'alambula. Bw'eba pusi nga omwana oyo yazaalibwa agenda beeramu pusi, era kwegamba afuna bw'aba omulongo, kati omulongo oyo mulongo mayanja teyandigenze, bw'aba baamukolera emikolo teyandigenze eyo, waakiri yandibulukukidde mu puusi, kubanga puusi eyo ejjayo ekitundutundu ekyo eky'omulongo mayanja oyo. Kitegeeza yandibulukukidde mu puusi n'ebeera ng'ewaka, era n'ezannyanga ne mwana munne oyo omulongo gwe yazaalibwa nayo. Ntegedde? Abamu n'emisota kasa bakola emikolo gy'obuwangwa, emisota egyo givaayo ne gikomawo ewaka ne gibeera nammwe, era ne gisobola okuba nga gusobola okujja ne guzannya n'ono omwana omulongo ono. Mwe mwenna ababadde beebuuza ti ate nze kati ndi bweru, ate nze kati nnaakola ntya ensonga, bassebo ne bannyabo osobola butereevu nnyo okutambuza ensonga, ate era ne jajjawo n'akwebaza nti ensonga etambudde bulungi. Kale wano ku guno omukutu tulaga buyinza, tulaga buyinza na bikolwa so si bigambo. Ky'ova olaba omukutu guno oyinza okwesanga nga gumala olunaku lulamba nga teguliiko nnyo bigambo bingi, teguliiko kino, teguliiko kiri, teguliiko kino, wabula bikolwa bye biraga. Kale bassebo ne bannyabo muzikirize ate nsobole okuba nga ngenda mu musomo gwaffe ogw'olunaku olwaleero. Amannya oba erinnya, kubanga mu Buganda oba mu Baganda amannya gaba ga Ssaabasajja Kabaka. Erinnya nze Muwonge Muwanga Wamala
ate omusomesa wammwe ate era nga ndi muteesiteesi ku mukutu guno ate mbabeereddewo nammwe mumbeererewo. Kale munzikiriza ate tweyongereyo mu kitundu ekyo eky'omusomo ogulu.